Kale nze waso Emmanuel katusubiye muri bulungi nyo njaga doba ku update siza omugenzi Kasirye Gwanga okwenteekateeka y'okuziika n'okuziikibwa kwe kugenda kuba kwancha ntongero sasira family na mwena abafiriddwa we are very sorry bambi kitalo nyo kitalo ddala ekyatuse ku Kasirye Gwanga ni family abamu lyoto wa Kasirye tumwogerako with you know kubanga abamu tubadde too close nabo naye kitalo nyo bambi eri family tubasaasidde nnyo naddala mukwano gwange nkusaasidde nnyo my best friend kusaasidde ku lw'okufiirwa daddy very sorry bambi kakati enteekateeka y'okuziika yeno agenda kuziikibwa ku kyalo bayitayo batya kyalo nkene ya kyalo nkene Busujju mu Mityana enkya ku ssaawa zigenda kubeera nnya I think so kwetugenda okubanga kwetugenda okuziikira olw'ensonga z'amateeka g'okuziika kafyu na biki COVID-19 yaleeta ebizibu eno kati okuziika kwa mateeka mayitirivu nnyo era ng'okuziika kwa ssaawa nnya okuziika kuno kugenda kuduumirwa UPDF era emikolo gyonna gina okukolebwa ku gyeno gigenda kukolebwa bakkirizaako bantu 50 abagenda otuuka ku bbali ogulaawundi abasigadde mujja kutusonyiwa kubanga litwagala mukwatibwe coronavirus yenteekateeka y'okuziika eriwo ntegeddeko brigade ya Kalemire abagambye teri kuzungira ku kkubo mbu bino muyimirire mukuŋŋaane mwanirize omugenzi nedda buli omu sigala mu kifo n'obooli oba mu makaago naddala ab'emitendera bitwogerawo kati osobola okubanga munnange omulambo ogulabira awo konvo ye netwala omulambo ogyotera awo ogirengerera awo ntegeddeko nti abannamawulire tebajja kukkirizibwayo nnyo okujjako UBC yegeno covering ebintu bino live kiregeza abasigadde ffena tujja kuba tubijjako UBC kyentegeddeko tirimu kuteeka eri newankubadde omugenzi abadde mukwano gw'abamawulire nnyo nga bw'okiwulira asobe gutobe guli abantu 50 ate nga ba close families kiregeza bwe balabala mu packing order nga abantu 50 toliimu tetukusubira genda kuziika ojja kutusonyiwa abo 50 abalamu nagaane mukubagiza bwe kutwe ogenda okubeera so bwe watu batugambye ajja kubaziikibwa enkya yafidde ku myaka gye 6-8 yafudde ng'ennaku z'omwezi 9 okunaku lwa Heroes Day era nga badde musajja wa ntomo nnyo alisigala mu byafaayo by'eggwanga lino abe mubende enje lino limulaba y'omu kubakola omulimu omunene nnyo mu kulifuula kye liri y'omu kubalwana otalo lwaleeta gavumenti eno mu buyinza nabagambako nti ekimu ku byamutwala mu lutalo kwali kugenda ku revenginga kufa kwa muganda we James Kasirye Senior eyattibwa n'agamba wanye waawo mutta mutya baba wange kangene mu lutalo tukube mundu tulabike nti mpoolera nawoolera ogenda okumaliza nga munange kyawoolera akituukiriza nga gavumenti ya bote bagikubye ekigo so bwe gutebe guli naye nga kitalo nnyo eri mwenna abantu mwenna kitalo ddala katubasabire abanagenda okuziika omukama bakulembere mutuuke bulungi musolo gwanga muziika omusajja tunabiwuliza ebinabiwadde byonna tujja kuba tubatuusaako enkya nze wasse Emmanuel.